nga kitambula. Tuwagire NRM Abannayuganda, mwe muli buli kimu kyonna, temuli kufiirwa. Okutandikira ku chairman LC1 mpaka ku pulezidenti wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, omwagalwa wangi, baby face. Museveni woye! Kiyimba woye! Kiyimba woye! Mulondo woye! China woye! Uganda woye! William woye! Samuya woye! Chu! Chu! Ra! Cha! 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 A! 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 Gano getuleese mulangira Mulondo, era Ntuma Peter, Ntuma Peter yeraliikirira aba NUP, bagambe basimbule, basiibule mu Mmende. Batandike osiba Aba NUP basiibule Mmende. Tuleese empologoma y'Emmende, yiiyo Mulangira Mulondo, tumuleese. Ate omuntu yenna ng'owagira NRM, NRM yeyina ebibala. Tugenda kutandikira wansi ku ground paka waggulu, era atayagala Mulondo yamanyi kyayagala, kubanga tuli ku Mulondo. Twagala, tumwagala mugomola y'Emmende, nga tuli wamu n'Ekiyimba ne Pulezidenti Museveni wamu ne Ian Kyeine. Sefuya waali, Grace waali, nange wendi. NRM oye! NRM oye! Nebaza Katonda olw'olunaku lwaleero. Erinnya eryange nze Mulangira Mulondo Wilson Ndawula. Mu kiseera kino ndi ssentebe we LC1 Serinnya, ate nga nze ssentebe wa NRM Serinnya. Mu ngeri y'emu nze ssentebe w'abassentebe bonna mu ggombolola y'Emmende. Navuddeyo okwesimbawo okuggyayo owa NUP ku ggombolola y'Emmende, Ntume aliyo. N'olwekyo twagala okutwala eggombolola yaffe mu maaso. Byonna ebibadde biziŋŋamye, omuli emyoga, omuli PDM, omuli ssente z'abalina obulemu, abavubuka, abakyala, byonna ebibadde bitajjajja nga biddayo bikomewo, abantu babifune, bagaggawale, bave mu bwavu. Pulezidenti bye byayagala, abantu bagaggawale, naye nga ye akotogera bikotoggere. N'olwekyo tugenda muwangula. NRM oye! Lwaki olowooza nti ebintu bibadde biddayo? Ebibadde biddayo, okusinziira ku nteekateeka ya gavumenti, buli lwe ziba nga sente tezikoze mu financial year, abantu ne bazitwala, ziyina kuddayo. N'olwekyo okumala emyaka 4 egyakayita tewabaddewo sente zigabibwa, ekyo kitegeeza zibadde ziddayo. Kyakubiri, ndi ssentebe amanyi ebiri ku ggombolola. Badde batugamba nti abantu sente tebazisaba. Neggombolola teggulwangawo mu butongole. Mu butongole teggulwangawo. Kubanga aba NUP bagitwala, twagala tugize mu NRM. Kasita abantu banga tebazitutte, zirina okuddayo. Tebagenda mu bantu kubasomesa kubawa ssente ezo. Abantu banazisaba batya nga tebabasomesezza? N'olwekyo Mulondo yalina obusobozi obwo, kuba navaayo nengenda nensomesa emyoga, abantu bafuna ssente z'emyoga. N'olwekyo nja kugenda nsomesa abantu, byonna ebibadde birema bijja kuba nga bitambula. Amiina. Ebintu bituluma nga ffe Abanammende, era nze kamwa kawogera, nze Akanyuzuka William Wilberforce, eyesembyewo ku bwakansala LC3 Mende Parish. Tulina ebizibu bingi ebibadde bitubuutikidde nga tetulina we tubikaabira, naye olwaleero okulaba nti movement tugitembeeta oba tugitwala mu maaso, kyekigenda otusobozesa okukola ebintu byonna okutambula. Ekisookera ddala, sente za PDM zibadde zijja, naye ng'abo abakugombola bazitambuza nga bazeegabira, nga baziwa bafamire, ng'abantu bonna kasita bamanya nti oli wa NRM, ng'abantu be bali kugombola, nga togenda kufuna sente za PDM. Sente z'emyoga abantu tebazifuna, abantu bayeri bakaaba, abantu tebalina sente ze balina kukozesa okutambuza mu byobulumi wamu n'okulunda. Ffe Abanammende tusazeewo tuwagire NRM, okutandikira ku ssentebe LC1 mpaka ku pulezidenti wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Egomba ya Mmende ebadde etulumya omutwe gino emyaka gyonna egiyise, nga tetulina kyetuganyirwamu yadde n'akatono, nga bw'ogenda olina kyoyagala kugombolola, bakuwanvuwa, bakusaba ssente, oluusi ng'oli mwavu, tolina ssente, ate nga kyoyagala kikolebwe kitambule. N'olwekyo nkubiriza abantu mwenna Abannayuganda, si Mmende yokka, mu kyalo kyenva oba mugombola mwenva, nkubiriza Abannayuganda nti bw'oba oyagala kugagawala, bw'oba oyagala enkulaakulana, wagira NRM, kubanga omwagala w'abangi, Pulezidenti Museveni Yoweri Kaguta baby face, atugamba nti tuwagire abaana NRM bwe tuba twagala ebitundu byaffe bikulaakulane. Ekisookera ddala, amakubo gaffe gabadde mafu emyaka egyo gyonna. Zijja nga ziddayo, abantu tebaziganyirwamu kubanga ziba tezirina kye zikoze. N'olwekyo amazzi, amasannyalaze, nze nsuubira bwe tunaateekayo Mulondo nga tuli wamu ne Kiyimba. Wamu ne Ian Kyeyune, wamu ne Pulezidenti Museveni, nange nga nze kansala wa Mmende, buli kimu kijja kutambula bulungi. Ng'era bwe nayogedde, erinnya lyange nze Mulangira Mulondo Wilson Ndawula. Ndi mutuuze w'e Sserinnya. Mu kiseera kino nze ssentebe LC wa Sserinnya, nze chairman NRM ow'ekyalo ekyo okumalira ddala kati emyaka 22. Mu ngeri y'emu nze ssentebe w'abassentebe mu ggombolola yonna ey'Emmende. Nagenze okuvaayo okwesimbawo, namala kakasa nti abantu mu ggombolola yonna bampagira, banjagala, era ndowooza buli omu asobodde okukiraba, kubanga abantu abamperekedde abamu ndese bayomba nga baagala kujja batufe wano balage okwagala kwabwe. N'olwekyo nazze neesimbewo ku ggombolola y'Emmende, kubanga abawagizi ba NRM, naye mu kiseera kino nga eggombolola yekulemberwa omwami Ntume Peter owa NUP. Omuyaga guli ogwaliwo gwabayamba okuyitamu, naye mu kiseera kino tebalina kye bakoze, era abantu bakyuse nnyo. N'abaali aba NUP, abawagira NUP, bakomyewo, bagamba baagala eggombolola ekyuke. N'olwekyo tujja giwangula, tulina amaanyi nga bwe mulabye, abantu bawagira. N'olwekyo tulinda akaseera kaliko kakoka aka mukadde waffe Byabakama. Ngenza okutambula eggombolola yonna, kuba eggombolola eno erina ebyalo 26. Natambudde eggombolola yonna okugyetoolola, ebyalo 26, ng'ekyalo kiri kimu kyokka ekiteetaaga mazzi, ekyalo kyange ekyesserinnya, naye ng'amazzi ngakozeeko nga nsaka masake, kuba Kiserinnya kati tulina enzizi 18 ez'amazzi amalongoose, naye ebitundu byonna ebisigadde tebirina mazzi. Ekyokubiri, agezezzaako ku makubo gombolola g'erima, kubanga ezo of course sente zibadde ziva mu gavumenti, ate n'agezaako n'okulaba ng'amaliriza ekitebe ky'eggombolola, naye waliwo ebintu ebitakoleddwa omuli amakubo amalala agatalina gombolola getetwala. Tasobodde kusakira bantu. Waliwo abaana abeetaaga bursaries, waliwo abaana abeetaaga emirimu. Sente z'abavubuka ne zijja ku gombola ne ziddayo nga teziweereddwa bavubuka, nga ensonga gye bawa nti abantu tebazisaba. Tebazisaba, kituufu, baba tebazisaba, naye bagendayo ne basomesa abantu abo bamanye sente bwe zikozesebwa, abantu bazisabe. Ekyokubiri, enteekateeka ya gavumenti ya PDM simulabangako mu kyalo kyonna ng'agenza asomesa abantu ebikwatagana ne PDM. Emyoga, nze nga ssentebe wa ssentebe, nze navaayo nengenda mu ggombolola yonna nensomesa abantu ebikwatagana n'emyoga. Kyova olaba ntitwasobola okufunayo groups nnya ezasobola okufuna sente z'emyoga, nga group esooka yeyange nga ssentebe wa bassentebe bwe twatandikawo Mende Sub County Local Leaders Emyoga SACCO. Gavumenti netuwa seed capital wa miliyoni 50, ate wewunyina kati egenda twongera miliyoni 20, naye abantu baagala sente, tebabasomesezza. N'olwekyo ebyenjigiriza, ebyobulamu, ebyemizannyo, kubanga sentebe yaliyo bwe yali wa NRM, walingawo sente, vooti ya sente egenda ku bavubuka mu byemizannyo. Olwaleero ebitakyaliwo, ebintu bingi, mukama wange, bwe ŋŋamba okubimenya gujja kuziba. Musibe, amanya gange ye Sentongo Wilson, ssentebe w'abazirwanako eggombolola Emmende. Nalondeddwa ku mulundi guno nga kyetwetaaga abantu abazirwanako ab'eggombolola Emmende balonze emyaka gyonna nga bogera NRM, naye nga tebafunyemu, ng'ate bakadde baffe baafa. Nze nga ssentebe wa NRM abazirwanako yalondeddwa, kitange bamukuba bukubi masasi. Abantu baffe abakadde bonna bafudde, baweddemu bakitaffe, naye tebanaganyulwa mu pulogulaamu ya NRM eno. Twagala nze nga ssentebe w'abazirwanako, omukulu Seddunga akulira abazirwanako ew'Ebulemeezi, ffe tetufuddeeko nga begomba NRM. Abantu bafudde, tebayambiddwa wadde okubazimbira amaki. Tuwulira amabaati agagenda abagatwala, naye nga abantu abazirwanako begomba Emmende bafunyeemu. Twetaaga naffe tuganyulwe nga abazirwanako, kubanga balwanira eggombolola eno. Abantu abazirwanako begombola Emmende be bantu abafiira eggombolola ne bazirwanako. Pulezidenti Museveni abamanyi bulungi nnyo, naye mukulu twagala aveeyo mu kaseera kano alwanire abantu b'Emmende. Tufuddeyo mu kaseera kano, at least wateekebewo fund egenda okuyamba abantu bano, kubanga abantu bafudde, abaana baabwe tebaganyuddwa lwa ggombolola eno, kubanga ate balwana. Twetaaga buyambi mu kaseera kano, netufuddeyo tuyambibwe ku bantu bwe bakadde baffe. Abaana abamu tebasomye, ate nga bakadde bwe baafa. Abaana abamu bagenze bagenda mu magye, abaana aba bazirwanako abaafa, aba abasirikale tebayambiddwa, bali mu byalo bayenjera bwenjezi. Naye nga abazirwanako nga teggombolola ya NRM, naffe nga twagumugo tugezze, nvuddeyo nga ssentebe wa NRM eggombolola eno okulaba nti tuvaayo tuyambe abantu baffe. Nga His Excellence atuyambako mu kaseera kano, nga tuyambibwako MP agenda okujja Kiyimba gwe tusimbyeko amaanyi asobola okulwanira eggombo, kubanga abantu abesimbye abasinga obungi batuyambye, tubadde bamulekwa. Mu kaseera kano President Museveni atugamba yagabula, agabula abantu be, naye abantu abamukwatirako okulwana olutalo tebayambiddwa na mulundi n'ogumu. Tusaba mu kaseera kano aveeyo abantu be bayambibwe, nga ffe tubatuzako obuweereza mpaka wansi. Ssentongo Wilson. Erinnya nze Sseppuya Crispo, nga nze mbadde kansala era nga nze nkyali kansala w'omuluka gw'ebaka ku ggombolola emmende, ate era nga nze ku mulundi guno nze nkwatidde NRM fulaga ggombolola y'emmende okukiikirira ku disitulikiti e Wakiso mu mwaka 2026 2031. Ssebo, tuleese omulangira Mulondo nga ffe banna NRM ggombolola y'emmende, nga leero akomezzaawo empapula wano okusobola okugenda mu kamyufu ke tumanyi nti agenda kukawangulira waggulu 2026, tusobole okufuggaza n'okugjayo NUP ebadde yeefuze eggombolola yaffe emyaka gino 5 gye tutambuza, kubanga waliwo ebadde tebitambula bulungi olw'ensonga pulogulaamu za gavumenti zonna gavumenti zeereeta, kubanga opposition oba NUP ebadde mu buyinza ebadde ezituulira, nga bw'omanyi nti tosobola kwagaliza mwana wa mujjawo kulya mmere. Kati olw'okubanga gavumenti ya NRM, kati aba opposition kye bakola, pulogulaamu ya gavumenti bwejja baba bagituulira nga PDM emyoga ne pulogulaamu endala, nga tebaagala bantu bagifunemu, kubanga abantu banaafuna mu pulogulaamu ng'ezo eza gavumenti bajja kwongera okwagala NRM. Kakati aba opposition kye bakola, pulogulaamu bwe zijja bagituulira bwevumaganye gavumenti. Naye ku mulundi guno 2026 tuleese Mulangira Mulondo, oyo abadde ssentebe wa bassentebe mu ggombolola, agenda kubanga avuganya NUP era agiwangule. Era njagala kukubiriza baganda bange, mikwano gyange aba NUP, baali badde basibamu ebyabwe nga bukyali, kubanga 2026 tuleese empologoma y'emmende ye Mulangira Mulondo, ate era nga ne mu constituency tuleese Ajabudu Kiyimba, nga kiki tunoonya mu kyo nti Kiyimba bw'abeera mu parliament, Kyeyune n'abeera ku district, Seppuya n'embeera ku district nga kansala, Mulondo n'abeera ku ggombolola nga chairman, pulogulaamu za gavumenti zonna zigenda kuba nga zisobola okuva waggulu nga zikka. Naye olwaleero opposition nti constituency ebadde ya opposition nga taganya pulogulaamu za gavumenti kujja mu constituency, naye Abudu Kiyimba agenda kubanga azitambuza, chairman Mulondo ku ggombolola, Seppuya nga ndi kansala ku disitulikiti, abantu baganyulwe. Era nkubiriza bannammende bonna, ku mulundi guno tetwetuga, tulonde NRM tusobole okufuna mu pulogulaamu za gavumenti. Ebituluma mu mmende ye service delivery ku ground. Ebyaddala abantu tebafuna service delivery mu budde olw'ensonga egombola yaffe yawambibwa bannanuupu. Kyensaba omukulembeze w'eggwanga, nze nga district woman delivery, obubaka okuva mu gavumenti okutuuka ku bantu ba wansi, nga ssente z'abakyala, obuyambi bw'abalema, obuyambi bw'abakadde. Nze ayogera nze district woman councilor Nankabirwa Adija. Saba pulezidenti waffe atunuulire nnyo ground eya wansi ku sub county. Ebintu bijja ne bikoma eno ku district ne bitatuuka ku ggombolola, oluusi ne bituuka ku magombolola ne bitatuuka ku byalo mu bantu baffe bano aba wansi. Naye nsaba atuteeke mu program, wabeewo enkola etuuka ku ground. Tukemuwe kali kemuwe akemuwe kali kemuwe. Toli muwalaze, eh? Kale katulabe.